Wano ngenda kukulaga engeri bw'oyinza okuggyamu ekiwuka mu kompyuta wadde nga tolina antivirus application yonna wadde software. Osobola okukozesa Windows Defender nga bw'olaba. Nga ky'oba okola, genda wano ku kompyuta wano nyige ku ka Windows. Bw'okanyigako osobola oteekamu ekigambo virus. Ogende ku virus and threat protection, okilikingewo nga bw'olaba bwe ngenda okukola wano. Kati bw'okilikingawo ogende wano nga bw'olaba scan options. Okiraba? Kilikingawo ojje wano wansi okilikinge ku Windows Defender offline scan. Kitegeeza nti Windows kati nga Windows ono omupya takyetaaga kukozesa antivirus. Kati ojje onyige wano ku scan. Bw'onyiga scan egenda scanninga bonna viruses z'omanyi nga ziri mu PC. Ng'egenda ziscanninga osobole kulaba nti buli kimu virus ezibaddemu baziggyamu. Kati nga bw'olaba wano katugende tukilikinge scan. Tukilikinze kati wano ojje onyige yes kuba bakusaba permission ojja allowing etandike. Nyiga yes. Bw'onyiga no oba obikansolinga. Naye kyetwagala ffe nyiga yes. Kati nga bw'okiraba awo eraga you are about to sign out nga click close restarting nga bw'ogiraba bwe restartinga awo egenda kutandika okuleeta kaliya ka Microsoft Defender offline nga bw'okalaba. Kitwala eddakiika ndowooza nga 10 bwe watyo kuba eyange tero waliwo ezitwala 15 kisinziira kompyuta ki gy'okozesa. Kati era wano percentages eri ku scanninga, percentage complete, 2 items scanned, start time nga bw'okiraba wonna. Scans kati bw'emala restartinga yokka. Ndowooza okiraba. Kati ddamu onyige wano akagambo virus. Kati onojja n'okebera wano era ng'okilikinzeewo ogenda laba current threats. Bw'osomawo olaba tewali. N'ojja mu protection history n'olaba no recent actions. Okitegedde? Awo PC eri free terina kiwuka wonna. Kikuyambako n'osavinga ssente obutazitwalira ffe bamakanika. Kale naffe tuzaagala osobola ozituleetera ne tuzikolako. Naye ekyo naawe osobola okkiyiga tekyakumenya nnyo kuba ennaku zino ebintu buli kimu kya online. Kusaba likinga, commentinge.